nsanyo so kubera namwe rero ngenda kufumba chenyanja kibaita fish pole tokanofuna chenyanja ngabo nchikutengo masocho za making a show anti chifude ke bigala gamba byo nache tuita shells oba mizo maro chisalavoti abamu bamanyo chileka kediba nenze sigenda dire kako roko akala eche type eche nya je tugenda ko kufana no burundi njija ko baita skinning off roko jacket dima ngoku kuba kaka ngumba wakati wano noka salama maroka jamu na kono kaza wabali kati ni fuse fish fillet wala kino ekyenyanja twaba tumaze okiryako ennyama kuba tekikyakyetaaganya ekyo jjukira tumanyi giyisa kuyanga okendeeza kawo k'ekyennyanja ne kiri nti kiwunya ensonga lwaki tumuteeka tuteekako ku kalwaiko katono kalwaiko era katuyamba ku test n'akawoo ne kala ka mustard nako okusinga katuyamba okuleeta kala ako kaki ka mustard sauce ka oyster sauce katuyamba ku test tekamu ka baking powder kubanga kino kino banga kizimbye muko tekamu nga kajiko kamu kati bata wafawede kati bituva kweno step tugenda lete chenyanja chiche twatadde mu bingi tuchise mu ngane kalu chali mu tadeko buto wa fajira abuguma kiwandise hiti buta ino kubanga ide bulungi download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.